kukola saba saji ya tugambo ebili ujaba vuka iraya gala kula mavuka anga mkoto rocho zedimu sanyi omukolo kwa chitibu wa nyo na ye munene nyo engeri family eyino mukisa yonna yabwe yaba nyanzi nti bonna bali mu bukulembeze bali mu bisanyusa bali mu byobufuzi akati combination yeyo omukolo mukazi nnyo naye Katonda abakoze bulungi kubanga bo kya muwendo okufuna omukyala endaku zina abavubuka abato muti okufumbirwa n'okuwasa olwekyo betulabanga basazeewo okuwasa n'okufumbirwa fe ababadde mufumba okumala ebbanga tuwulira essanyu era tubasabira busabizi Katonda bakole bulungi babeere ekisampe eri abalala n'okusikiriza abalala wadde abantu bali wano boogera nga beesunga baagala okuwasa n'okufumbirwa kubanga si kitono. Ekibuuzo kiri nti omuntu yandisaanye kuwasa ku myaka emeka? Ate n'ekikwewunyisa obufumbo buzibu buli omu Mukama alina w'amuweera kasita oweze 18 oba oli mu kaseera kasobola okusalawo kubanga yo gavumenti bwe yateekawo embeera egamba nti kasita oweze 18 oba waddembe okusalawo nejjukira 18 ebiseera ebisinga abantu babeera bakyali mu ssomero oba wakamala senior 6 nga weeyongedde naye ate waliwo n'abamala senior 4 ne bagenda mu kosi ne bakola emyaka 2-3 kati 18 okweyongerayo libaddembe ly'okusalawo kubanga obufumbo nagwo mukisa abantu bangi babwagala naye ate ne batagufuna ate Katonda baababuwadde oluusi ne babuzannyiramu n'olwekyo abantu balina okumanya ki kye bayagala obulungi bw'obufumbo nti bwo buyina ettutumu buyina ekisa ekibubeerako si byakwemola bwemuza era abantu bano balaba nti balabika basazeewo ekereziya erina okubanga ebatuuziza ne babulirira bulungi. Kalifaganaga mumanyi mutabani wange naye nayo kalifaganaga yaddenagenda nayogera n'omukulu ne bamwami batovu badirectors baffe ababiri n'oweekitiibwa James Wasula ne balabika ne bakiwawulirako emabega kawo nti mwali temuli bamativu nekyeyakola era mbu mwamusuwinga nkakasa nti oluvannyuma bwe basisinkana balina engeri gye bayogera ne basobola okuba nti bakkaanya bo ng'abakulu omukulu mwami matovu n'oweekitiibwa James Wasula abatukulembera anti oluusi abamu babeera tebamanyi bwe kikolebwa nti oluusi bwe wayagala okuddamu oluyimba ojja n'osaba olukusa ne bakuwa kubanga ayinza okubeerayo naye wama njagala okuddamu oluyimba bwe luti kiba kirungi n'ojja n'osaba olukusa ne balukuwa si kibi kuddamu abantu baddamu ennyimba ez'enjawulo n'abantu ab'enjawulo naye ng'ofunye olukusa wali agadde ku muyimbi okuddamu oluyimba lwegwenga gwe era bw'oba wali okyagadde ate nze njagala nnyo okuyiiya ebipya n'olwekyo kubanga nze ndowooza nti abayimbi abato nabo balina okufuna obudde bayiye kubanga ebiyiyizibwako bikyali bingi nnyo ebitannatuukibwa nako kiba kirungi okuyiiya ebipya n'okusinga okwagala okuddamu waliwo ze baddamu babwe baddamu eza Fire Bongo le Lutaya ekiseera ekyo baali bamuserebureetinga nga bwe baddamu eza Elishama Wamala omwami wa ssenga wange Rebecca nakyo baali bayagala mu kiseera ekyo kkola ekyo bwe wabeera nga waliwo enteekateeka ennuŋŋamu tewabeera nsonga lwaki abantu bakkiriza naye kiba kirungi kiba kirungi okuyiiya ebipya muyimbi kyali ogwo wegomba n'ogamba ono waddamu kale oluyimba lwange nzikiriza lutulamu omuyimbi asobola okuta mpadde abayimbi balinga njagala nnyo Juliana Kanyomozi njagala nnyo Rema Namakula njagala nnyo waliwo nnabo bulala bato naye nga basobola bayinza okusobola babeera yeeyo bato naye nga nabo basobola okuzigeza okuzikola bafuna omukisa bakuselebratinga ku federation mami nga tumaliriza kyakuyisa kitya okubeera nga bakuselebratinga ekyo ekitiibwa neebaza abateesiteesi federation okuba nti yampa ekitiibwa ekyo nekkiriza okuba nti enjaguza ng'omuntu abadde n'obuweereza mu ati si kintu kitono eri obulamu bwange neebaza nnyo bannabitone mwenna okuba nti mwateesa ne mulaba nti nsaanidde si kitwala nti kyakuzannya n'akatono kiraba nti kyamuweereza
Nange neyanze nyo neyanze ke nyongero kubebaza. Kubanga muli bavubuka bamulebe kuzanyisa mirimu. Muli akulina kutwala ngeyo kyomuwendo. Mwe balokola tabuko wakola. Ine myaka ejamwe ja kukola. Kubanga nvire nzirugavu. Sesikolere njeru.